Makerere University yatandise testing ekirwadde kya COVID-19. That's very good. Bakoze test kits, yeah? Test kits. Bakoze obukozesebwa okukeberako. Bano Uganda, Ugandans offer own salaries for COVID-19. That's very good. Diaspora, UK diaspora by the National Coordinator, retired Major Julius Bahimbia and Miss Marion Rebecca Andaula donating 100 street children. Abana bo tubebaza nnyo. Babawadde mmere. Bakute mu ndyanga, esente zaabwe ne bawaayo, ne Robert Kagame nga simulabawo. Uganda is in diaspora atali kuno. Mkantu anakisa kano kuza kumina Uganda ayitibwa Dr. Musawo Lizi olunde ntono wano emutundwe musawo wa Uganda akuba ekifaananyi ng'ayingira eddwaliro nga yeekapise tukamba okugenda okujjanjaba abazungu gobazaala n'agamba Katonda yampa chance okuba nti nsavinga to save lives. Waliwo banene abali abakozi b'ekitongole kya KCCA bwe batyo bawanjagidde President Yoweri Kaguta Museveni ensonga ya nsimbi zaabwe ze babanja obuwumbi 74. Poliisi yino egamba ki ogibuuse ddayo emabega page 3 emawulire aganjijjako kamungulu agandeta kamunguluze omukulu wa poliisi police boss omukuba nene mu poliisi n'abalala 6 bakwatiddwa ensonga murder police officer oli charged in murder police to access ekyo wakyogedde dda gavumenti ekyanoonyereza ku kirwadde kya COVID-19 omulwadde yasangiddwa mu bitundu by'e Masindi eyo kunoonyereza kukyagenda mu maaso. Oye police officer wano waliwo omusajja akwatiddwa ensonga ya trespass wali eri mu Lubigi Lubalutobazi olwo engeri ministry ey'ebyobulamu gyegenda mu maaso n'okuba nga erondoola ensonga za COVID-19 bagikuleetedde wano. Ono alimadi yetugidde eki yetuze yabadde ki aliwo page 8 the daughter wa Watemali Madi myaka 48 yasangiddwa nga afudde mu nnyumba ye ekibwatule wano mu Kampala wiiki ewedde. Yafudde yabadde blood clotting omusaayi gwetuzze kyekyamuse kitalo nnyo ojja bisanga mu lupapula olwa Daily Monitor. Okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 ono awandiisa obubaka bwe n'agamba nti tuleme kuleka muntu n'omu kusigalira mabega. Mu lunaku lwa bannamawulire babiwandiiseko wano okusoomoozebwa bannamawulire kwe tuyitamu olunaku lwabadde naffe twekanze nnyo okulya bannaffe be basasula obuswazi COVID kagwe bannange mujje wano emisaala mirungi wano bagambye nti amalwaliro gonna gaweebwe testing kits ez'ekirwadde kya COVID-19 abaana b'oku nguudo baleme kuddayo nate ku nguudo. Kale biibino wano mu lupapula olwa Daily Monitor naye abazadde muli waka n'abaana mpa ku nsi ezaguddewo bw'oba osobola mpa ku nsi twagala kukutegeeza ensi nga bweyimiridde ensi nabadde mbalaba olunaku lw'eggulo ngaliwo obutambula wansi mu bwomwe nalabidde ensi ezo ezavudde mu lockdown ezitandise si byonna nti bivaawo. His Excellency tumusuubira okwogera anytime oba lwaleero oba lwankya oba eno lockdown ekomadi ekoma lwakubiri ekoma tomorrow. Therefore by all means anakubanga ayogera no ku lwaleero oba agattako oba ajjako basomodde edda byagenda okwogera leero tetusomola era nga buli oli mutukuvu layisi era kyobula twewunya nnyo omukyala Rebecca Kadaga kati bwetutuka wano tusanga nga omusumba Alozias Bujingu nga bakayana bulala nnyo ne Steven Rumu tukamba babadde kiba ne Senkubuge ne disagreement ne bwebeerawo otegeera ssebo bina komeeri bwe muvaayo munakubanga mwogera one voice kati awo yakunamidde nadda ne mukati niyewogoma era bannange mwebaze kino nkope ekigambo ky'omusumba Bujingo agamba bannange mwebaze Mukama olwayeewere Kaguta Museveni okuba nti pulezidenti waffe ng'ensi erina mu lockdown owulira fedde ng'abantu tebali ku kkubo pulezidenti obuyinza bwonna yabulina okumulumba bwotyo mutwadde tuzigoloka ku makya nga amagye gajjudde ku nguudo kubanga olwedde abantu bali inside yes kafi olwedde waali twali tuzigoloka ku makya nga amagye gajjudde ku nguudo mbwa nti kiki ekigenda mu maaso
mu history wa Uganda wasinga okutiisa n'okunyuma wewa Obote ne Mutesa. Ng'Obote agamba Mutesa agala kuwamba government. Mutesa agamba Obote agala kuwamba government. Kati argument ya speaker ne president etuleta nti parliament teyabange yagala kuimpeachinga president. Otegeera. Ate president bwabanga yayogedde naye alina okwesafeguardinga nga head of state. Waje batutwala. Njagala banange obwongo bw'omuntu butambule very fast. Je tutambula president kulowooza nti bano bayinza okwagala kuimpeachinga. Balowooza nti bagala kuimpeachinga already abantu bali munda within ayiwa majege ku kkubo. Nga parliament agigoba. Speaker yanukula parliament bwagigoba ng'afuganga Amin. Amin yafugiranga ku decree. Abagamba Amin tewali constitution. Amin tewali parliament. Amin was command post ate ng'agibeera Mbogo. Bweyabadde wali tewali democracy. N'ebirooto bye nga yalootanga naloose mugenda kiteeka mu nkola. Ebyo gye mwagala tusindika. President yagambye mwayisa ssente mwazisa mu bukyamu. Naye speaker yanukula public. Tali mu kwanukula president. Yinkutidde. Nokankana mpulira nkanka. Mwami Senkubuge. President. Speaker. Kasita president yayogedde. Ng'ate mwamaze kuteesa yaki president mwamaze kwogera. Naawe ng'omaze okwogera ebikwatagana kugamba ssente bwe munaazizaayo tugereza ku district. Wammwe yammwe task force. Etegeeza you had agreed. Obusungu bukutte luma emba kabamu webake. President mu kwogera ku kintu kino teyakyogerako mu kabamu webake. Don't cause us problems. President kati yakafuga emyaka 3 mwezi azogamba nti kaneeweye 10 ekitaliko kulondebwa. Ate nakola bingi okusinga byabadde akola kati. Akola atya. Ate agigoba. Constitution gye kukyantse nakyo agigoba. Nagagine 10 egisigaddeyo ezandironze kanzimbemu amalwaliro mu ggwanga lyonna. Ayinza okukola ebintu bingi okusinga byakoze emyaka 35. Nakagyekolera nakagijjawo. Nga wano ku age limit yateekamu n'ababaka ssente bagende beebuuze ku bantu. Ekigambo yakiwuliranga tugikwata ku ekizimu. Yateekamu ssente ababaka be bagende beebuuze ku bantu oba bagikwateko. Bw'afuna advisor nga yenze mugamba nti abano baagala kugoba muzeeyi bwentu bwe mutandika. Wakitegedde nti bano ababaka baagala kujjamu bwesige bonna babaswazizza. Kati nkole ntya constitution gigobe parliament gigobe fuga 10 years toddamu kwesimbawo oleka otegesa akalulu buli bokolanga statement ng'abantu bakuwanufu obufi nga bani abamuwa ngodda lwaki tulanga oli advantage nti abantu bafunye emmere bamuwadde credit emmere etuuka. Kakati awo wennyini wootuuse wenjagalira okkirize nti speaker talumba president wabula alumba public. President Museveni bwe yali ayogera waliwo alternatives ez'okurefundinga ssente zino kuba ye yagamba abalonzi babalaba. Abantu abamu si baagala kuboogerako kubanga mikwano gya President yagamba abalonzi babalaba. Naye Ruhakana Rugunda alemeddwa okugaba obugabi fuudu equipment bazimuwa tamanyi kyakuzikozesa. Omanye omuntu okumuleka mu kifo naye ng'alinda boosi ayogere. Ruhakana Rugunda tayinza wadde kugaba test kits tezo zigende bwe ziti. Ebintu byakutuula ne bakkaanya. Nedda bannange mwana wa UPC. Naye mu nsonga mu bigambo bya speaker. Bantu abali basinze okuluma Obote yali Ruhakana Rugunda. Atya. Yagamba Museveni has taken one of my best cadres. Ng'akyali Zambia. Ng'awulira Ruhakana Rugunda wa Museveni. Gamba feel bad. He has taken one of my best cadres. But the cadre is my neighbor at Makindye, but apparently is toothless. Wawulidde enjiri ya Musumba olunaku lw'eggulu. Nyizo ene sigiwulira. Kakati yabadde ayogera ku nsonga ey'enkulaakulana. Bwe mba musiru nemba nga neetooloddwa abasiru abalala 9. Mba nfuuse ki? Omusiru ow'e10. Mu Luganda olutuufu mba siyalina ne description. Kati oluusi abantu abamu tuba hard working. Naye abantu abakwetoolodde bayinza okuleetera okukka oba okwambuka oba okumaintaininga wooli. Eggwanga lyonna linoonya mmere.
mbu bagikebera buli kasawo bakakebera. UNBS beino kakasanti ekoze kinti ekera kyova ne speaker naye yagamba bagaba amata amafu. Bagiga amata amafu waliwo ampereza message ndo amita Moses Kaziba. Nga speaker mumuleke mu kumogerako bitono byokka. Atuprovingire nti amata gabibwa mafu. Yampade gundi Moses Kaziba agambe nti amata yagalabyeko milk was manufactured can't be date see mu maso message bwetu gamba milk was manufactured on 1st of March 2020 nga gali expiring on the 28th of February 2022. Nange kambuze ngayagala kumanya ago gagamba agebawo amata amafu speaker yayombye byaki wano bulijjo byakikazi bya ku mizigo speaker tabanga ebikwekwe lindako speaker tabanga akyasula ku mizigo mwami Senkubuge wano bulijjo bakola ebikwekweto ku products eziri mu masa ne basanga ngo omuntu yakyusa bukyusa date achokanga mata akyuse nedda si kyengamba ne possibilities zizona zinzo okubeera obanange ate speaker simula lunnyo. Ne kakati boyomba boyomba n'omwami wo toyomba bitali abakyala atako kakodyo kammwe etomalaako walina ndawe yemu n'abaana siba kati byaleeta kati olaba omukyala biba byakulimba era omukazi ng'oyo nga mulimu ekituufu mu nnaku 3 obusungu bwabugenze omwami we n'agenda omukima emusumba enjiri yagibuulira nanga mpozi nga utuvaawo ne tupangisa awalala nakusanga tonabaze nakuyingira ng'alimba kati sipiika byaliko byabakazi bya ku mizigo abantu abasooka okwogera nti bannange emmere gye batuwambi abamu bagamba nga oyani Mutebi yatuukayo ng'emmere eri etya emmere twagikkiriza n'amataka bwe tubanga mafu kati nno ontegete kyegamba neka toyinza kutwala milioni 2 olwokuba bagaba amata mafu mwami Senkubuge bo justifying your 20 million ngokiba kikondo kuba amata mafu kireza muli ku mugabo ekireza mbadde mu kimanyi kati naffe mutuweeyo na buli munayuganda mu muyizize tuli milioni 4 amata getwogerako gakolebwa mu ggwanga wano bagava bweru wa ggwanga amata getwogerako tindi food batero okugigaba obugabi naye ngeri expired kamwakoogera ono yakebere ku date anti kyendi okugamba nti wano bulijjo bakola ebikwekweto nga expiry date ya mu maaso naye nga product yennyini nkyamu ng'agali munda amafu kisoboka okuba nga amata gali expired obanga tegali kati speaker bwaba kirumanyo okuba nti speaker olaba statement ya speaker tumuzudde kati nti sirida na nedda mwami Senkubuge olaba statement ya speaker oje yakoze ayagala eggwanga UNBS yandibadde yavuddeyo dda nebaluka nti nedda ekyo kyogerwako si kituufu amata twagakebera twakola balina kye banyeze anti omuntu omukulu bwe yeefungula osooka ne bwekuuka anedda mwami Senkubuge kisinzira kuki amata getwogerako gaweebwa bannakawere gaweebwa abaana imyunu yaabwe eba ekyali nafu ey'abaana abawere omukyala ayonsa nedda si kyengamba ekikyamu wasoma amawulire nedda si kyengamba kankiguse bwe nti bw'otunda ekikyamu oba naawe okyegaseemu kankiguse bwe nti statement eyakoleddwa speaker yo tesobola kumenyebwawo kuba yakoleddwa naye mu Uganda tesobola kumenyebwawo anti ekisobolo aba UNBS wulira bwe baproving ati amata malamu lwaki gatemenyebwawo kati lwaki bali quiet speaker waba yagambye nti mafu lwaki tebavaayo ne bagamba nti malamu oba mafu we are talking to you directly aba UNBS the speaker of the parliament of Uganda agamba amata mugaba mafu where are you twagala kuweereza Robert Mutebi leka maleyo twagala kuweereza Robert Mutebi lunaku lwaleero mu office zammwe mutubule amata mafu bwe gabeera mafu gayitabwa lwaki temwagalaba bwe gabeeranga malamu lwaki temunava up to this time kyembadde ngamba kyekino amata gano gaweebwa abakyala abayonsa n'abaana abawere abantu baneena ababiri emibiri gyabwe giba giri weak kitegeeza nti akantu konna bwe kamukuba abasobola okujjamu ebirwadde ebirala ne waba tafunye COVID-19 kati speaker okuvayo n'agamba nti amata mafu
nsuubira ekitongole kivunaanyizibwa ku mutindo okubanga n'olunaku olwo kyandibadde tekyebaka ne kivaawo ne kigamba nti bannange omanyi lwaki kubanga amata gakyatambula mu ggwanga lyonna. Maama baamutidde. Batyaki? Kutya kati abantu abo bagamba omusajja abadde ki? Sipiika tamutidde. Nze bakyankubira bigambo. Nedda kakati. Nekati abantu bana sipiika yagambye wati tukole tutya. Amawulire amalungi. Ate kati bo bali eyo bataasa ngeri gye batamuswaza. Kubanga tekiddako kyakumuswaza. Naye nga tulabula Your Excellency Yoweri Kaguta Museveni nti sipiika byonna byakola tuyinza okugaa nti busungu naye ayagala eggwanga lyegugunge. Naawe wakyogedde ennyabo. Mu ngeri ki? Wagambye she's appealing to the public nti mwe mulese enkaayana miliyoni 2 mukaayanye na ziri. Yes. Ekyo kitegeeza ki? Bareacting nga babadde bareacting era nga babadde bavuma speaker nga babadde bakola ki. Naye waliwo ekintu kimu kye sigenda kukkaanya nakyo. Bannayuganda bwe waawo buli omu alina obusungu obubwe. Naye bw'obanga omuntu akukuddeko waya akunyiizizza akoze eki ate twerekeremu kaako obuntu. Waliwo ebivumo bye mulangidde speaker nga mu butuufu omuntu omugunjufu tasobola kukyogera. Njagala kulaajanira abazadde abali ewaka abalina abaana baabwe. Balangidde speaker okubanga bba ssente naye nga talina gwagenda ziwa kubanga talina mwana. How is that related to COVID-19? Ekyo kikyamu ekyo tukimenyeewo tukimenyerawo era tetunakyogerako ku munyo ku makya n'akatono. We are addressing the Speaker of Parliament as the Speaker of Parliament ne Parliament ye. Lwaki ngamba bwe nti bwe ziba nga ssente zino ntuufu. Read my lips. Bwe ziba nga ssente zino ntuufu lwaki ababaka ba opposition be basooka okuzizaayo? Bwe ziba nga ntuufu lwaki ababaka ba opposition abateeba opposition abamu bagamba ezo nze sijja zikwatako. Ate ng'ojja kwekanga nga banene abataazizizaayo ne bazikoleramu ebintu abantu baabwe nze mbawagira okusinga bano abazizizaayo. Ensimbi bazizizaayo ministry y'ebyobulamu tegenda zifuna, defense tegenda zifuna, awo we bagamba we zaava abantu baabwe baziwadde bakaawo zigenda kuddayo. Bakaawo bagenda kumeketa. Naye kati bagenda babanja accountability. Toyinza kumeketa ezo kati zuli muntu ali bwati. Bagenda kuba banjambu accountability. Bamu kabensaside be bakola shopping. Naye kino this is clean and clear. Before the president moved ababaka ba parliament bali batandise okumuvinga. Gabaka ndezo sizirimu ngenda zizaayo Kyagulanyi nawe ukola ne statement nene mbaka Kyagulanyi about that money. If the money is right nga mwazifuna makubo matuufu ngera ntuufu lwaki bakayana. Bwe tunyiiga omukulu speaker nkugamba nga ereda muno tetwasanguza nedda byama waliwo ebyokwefuula tetukola ntondo kubanga bagobye okuyisa ensimbi za President Museveni ez'okwewola. Kakati naye speaker muwa mukyali parliament sinaba kusanga buzibu bwonna mu speaker. Sagala wa presidential advisor naye aba presidential advisor anti tabawuliriza. Manyi speaker problem ye abadde speaker for 10 years. Abadde speaker for 15 gino tamala kuwa 15 guno kekebera when he was appointed speaker. Kati tamanyidde muntu ku ate abadde abantu bamwagala nnyo. Madam Speaker, gwomu ku bannayuganda abatune ennyo abantu be badde baagala ennyo okuviira ddala ku mitima gyabwe. Naye tusubira nti kintu kya ssente kino okikutte bubi. Enjogera nga ereda muno. Ate bw'ona ogenda maaso n'olaga obukambwe ogenda maaso nakwefungula. Pulezidenti w'eggwanga agenda kumaliza mu myaka 10 amala 10. President muno mukulu muno president bw'amala okwogera oyinza okukuba emmeeza nga muli eyo mweka. Ojjukira n'Ameeri yakyambadde lwe yayogera naye mu lukiiko eza COVID-19 ng'alabika akambuwadde nnyo gamba
yerabidde nti no president otegere kyegamba byonna tubeera tubiraba abamu kyekibagaana n'okukkiziganya n'abopposition abamu simanyi obutegeera babeera bamanyi nti omusajja oyo alina amagezi ne kasa balaba nga ayogera bulungi ne Katonda gwe yafukako amafuta yakyagalina amafuta ga Uganda ng'amujolonga ng'atandika kugamba yi oyo yerabidde nti oli ye president otegedde munansonyiwa abagazi ba Zaake ennyo Zaake yayisiddwa si bulungi gavumenti egambye teri kukola kintu ate okimanyi oli nkoko njeru why nogenda okugaba emmere lwaki oyagala okulaga nti wali gavumenti erina kulaga nti weeri I'm telling you be who or who Besigye lwaki bamukuba ng'abatamumanyi bagambye teri walk to work ogambye ogenda kukola walk to work they humiliate you batuma katseka officer kamtono nnyo ne kalina obuyinza eddakiika eyo they humiliate you if you don't want to be humiliated kola nga mujisha muntu olabye nga bamuhumiliatinga is a general well trained general amanyi akola atya awo arm of government kasi oyitawo bagenda kwambula bakwambula gavumenti ekwambula ate nze tebankubira bigambo Zaake okyali mwana muto olina very bright future constituency yo ekwagala nnyo but one day accidentally a stupid officer will kill you obutanwa accidentally sigenda nakyongerako genda ku kirala abadde mu parliament emyaka emeka mukuva 2011 wa myaka 10 agenda kuza emyaka 10 nga speaker kati tamanyidde muntu kumugamba nti ekyo kikyamu kati yewe abatamanyidde kumugamba nti ekyo kikyamu asasira ate munabadde mbwa president emyaka 3 waliwo eddoboozi lya speaker lyetulemereddwa okuwulira tetujja liwulira kyekintu waliwo last week twali wano nensaba president Yoweri Kaguta Museveni mu kifo ky'okusoma nga abacontributings kati asooka atusomere ku accountability ey'ebikadde bye tutaddeyo omukyalo nalina concern ensimbi z'okugula emmere lwaki sikukkiriza kumalayo ensimbi ezivude mu World Bank olw'okuba tewali accountability tekitegeeza naawe gabana mukwatakinga ababaka Uganda ebanja accountability singa susena gamba twagala accountability y'ebintu bino tetujja kukkiriza gofune sente olw'okuba ziri accounted for oba tozitegeera wawaayo zaaki it makes you a weaker speaker of parliament bino ebintu birabibwa ne bebi omuto akadde ketwalimu kakazigizigi ketwalimu kali kakazigizigi nga twetaaga sente ezo zikole ki ziyite tusobole okulwanyisa covid-19 naye kakati obuzibu obuliwo buli nti tubanja accountability ate tubanja kakwota tekawera nakakwota tubibanja omuntu ogwo ani Yoweri Kaguta Museveni kakati ne parliament nze aha yange kyetumanya tukitegedde bugambye aha wandibuuza tumubanja eno gyentegedde kugamba nti aha tituzibanja president Yoweri Kaguta Museveni bino byonna tubibanja Museveni gwe nogamba aha gwahaye eryo eriwa nze badde manyi nti ebyobukadde 2 nze si yabukadde 2 His Excellency Yoweri Kaguta Museveni abadde with us for 34 years now ate nga akyali naffe otegere kyegamba baleaders baluwa bagulumize gwe tubadde twesiga omu kubo Speaker Kadaga ayuliziddwa mu dakiika ntono naye ebintu bino bulijjo bibawo Speaker weya Yoweri Kaguta Museveni baleaders bo baluwa bote yabuuzanga Paul Kawanga Semogerere on the eve of the December 10th, I will ask my brother Paul Kawanga Semogerere where he was when the man was killing us. Kankubuze bwenti ani atwala abantu mu parliament tutandikire eno ani alonda ba minister Museveni ani akakasa ba minister speaker ani aweerezayo abantu mu parliament mu abalonzi kakati ffe abalonzi tuweereza mu parliament
President Museveni n'akwata mu kisero kye tuweereza n'ajjayo n'ateekayo ekisero kino kye tuba twateekayo ne kikakasa bano ababeera balondeddwa. Singa okuva eno wansi Munnayuganda bw'awulira nti gundi oyo yeetabye mu kavuyo tetuddamu muweerezaayo ne President aba tajja kufuna mwaganya gukola ki gumuwa kintu. Kawunda utafiire bamulondawo. Yongereza kabalala gabana. Tebali nakibwala kingi bamulondawo. Bedikamya bamulondawo. Ombulire n'emivuyo gye babaddemu. Tebali n'emivuyo. Tebali n'emivuyo ne tebali bwe babalonda. Ekyeŋŋamba nti abantu betwalonda emyaka gino twandibadde tulaba abasajja enkwatangabo n'abakazi eŋŋwaŋŋuli aba NRM abayise mu ttanuulu ya Museveni. Omukyala nze kyemudde ngamba nti agolole engoye omukyala gwe tulaba ali no nonsense atatatya kwogera yerese babiri Achenga ali very humble ne bwasituka okwogera asimba amanyi tulaba ontegedde sebo Amberi akyambadde takkiriza president kuyisaawo kintu olw'okuba president akkiriza president okuyisaawo ekintu kubanga kituufu amala kikayanya n'akimunyonyola ne bakkaanya. Omulala naye yalaga nti respecting a president naye atuusa argument ye yali Janet ontegeera kakati president Museveni bwe tuyitamu amaaso nga tulaba tubadde tumanyi kubanga munne omulala yasirikira ddala vice president Jali. Era bino bibinagwa ne batugamba nti bane bigenda maaso bikwata buterevu ku office. Bibinagwa ne batugamba bane musajja atufaako naye olw'okuba bya covid byali bwe biri. Nedda sebo. Tetujja kwewuunya. Nedda sebo wali mulamu. Vice tava mu kigambo. Speaker wiyagwa mu bikopo. But katulebe bamusuula mu bikopo. Agwamu. Bamusuula mu bikopo. Kasago gezaako gamba. Kasago gamba nakoze kino. Kikyamu. Kuba nammwe muli bakyamu. Kyonna kiyiye. Ffe twasooka okuba abakyamu abalonzi Parliament n'eryoka efuuka embaaya. Ffe twali abakyamu Parliament n'efuuka embaaya. Tuva eno nga tumaze okuguluminga abantu baffe. Omujjako sukaali sente sabuni nani stop ng'omugamba nti bw'otuuka eyo kakasa nti okuŋŋaanya bingi okomewo leero mpadde haafu enkyampa omuti nga gw'osindiseeyo naye ayina okukola ki ayina okwebeezaawo mu bulamu obubwe. Leadership kintu kinene. Democratic Party nayo kyekimu. Waliwo omuntu ya commentinze ejjo obulungi nnyo ku Facebook. Ngagamba. Ku Erios Nantaba. Nakanze Erios gwe Nantaba gwe mmanyi. Si oyo gwe muvuma. Ze manyi ng'omukyala ali down to earth. Omukyala ow'ekisa. Bw'ogendayo nga olina bode nakumanya nti ovudde mu lupapula gundi nakuwerukaminga nakumanya nti ovudde mu constituency ye gundi nakwaniriza nagamba onsanze ndi bize nja kukubira nomanya nti akwegobyeko ng'abanene bwe bagoba oba oli awo nakubira essimu nange actually ye Erios gwe mmanyi. Erios gwe bagamba omuzibu akola atya amanyiira simumanyi omutemu simumanyi era ye comedy gye nakoze yokka nengamba nange ibwe nazeemu oli post ye nange oyo gwe mmanyi naye nga mwabadde aba mu comment simmeka bavuma babeera bangi kati eri olutalo luli ku social media bavuma Katikkiro w'e Buganda Charles Peter actually kye nagambye mu comment yange nagambye nti wano e Buganda abantu abasinga basoma ne bafuna PhD era nakyo tumanyi oba endala eyanjiri ya Musumba egamba pull him down oba pull her down kakati omusajja Charles Peter bavuma waaki bamutadeko n'akabondo simanyi abo federal toko be bagita simanyi be bakola batya baba olutalo luli kuli eri abagamba nangane mwendi mulekera okuwebula abantu abakulu ab'ebitiibwa kyembadde ngamba wali obuzibu bwe tuyina buli bumu tuyina problem ya social media abantu abategeevu
abategeevu mwe bali ab'olubatu abakomentinga naye abategeevu abandiwadde nga arguments ku platforms zino bazeesonyiwa kubanga people argue not because they know but because they must be active. Be active. They want to make a name ku social media kubanga ensi we yatuuka omuntu agamba erinnya liganye mu bulungi kandikole mu bubi. Oli amala gakasukayo, oli amala gateekayo, amala gawe mulaba bantu, gajolonga bantu, postinga ekitakkiziganya omuntu akyakkiziga naye mfo ky'oku engaginga into a discussion avuma buvumi. Kubanga eya oli mutuufu abamu abalekumulabwa n'atandika ate ku commentinga ku by'omulala ebyekisiru ate nga n'okubisoma tabisomye nga n'okubisoma tabisomye. Eyo ye problem gye tulina. Kati netweka tugamba olutalo luli ku social media, olutalo luli ku social media ne bakumamu ki omuliro. Naye nga bw'ogenda okebera mu byogeddwa byonna byonna bya kisiru tebikwatagana. Byakwevuma na kwewumula. Kati yeeyo challenge bannayuganda gye tulina ssaawa zino. Nti era okimanyi bulungi nnyo nti singa bukya ku makya nkimanyi nti ndi mumpi nojja n'oŋŋamba naye kakazi gwe wayimpa wa. Kano bulijjo matumba akukanyula abantu bali oli mugogofu muwanvu okomeeri. Nange mbajja kujjayo ekigambo ekikuluma. Ate lwaki kikuluma? Noli bwangamba nti olina amalibu ngalina. Anti ngezaako. Ekyo tekinnuma. Ngezaako okujjayo ekiviirako abantu ate okukola. Bwangamba nti nina embaliga nzirina. Kakati speaker. Nsawulo olubaliga. Speaker mugenda maaso mukomentinga. Mubayita ababbi. N'ababaka nabo bamanyi omanyi omuntu osobola okulimba abakwetoolodde bonna naye Katonda ekintu kye yeesigaliza kiri ekyo. Toyinza kulimba mutima gwo. Amazima tegazibirwa kkubo. Kakati abantu bamusongamu mwalidde obukadde abiri mwakoze eki mulimu mutima ebabeera bakimanyi nti waliwo ssente ze bazzenga beewa ze bazzenga babba beeyongeza emisaala bakola ki nabo bagolokoka ne bagamba bulijjo abantu batulaba bulijjo batulaba kale bwe baba babadde batulaba si ffe ffekka ababbi ne gundi mubbi n'oli mubbi n'oli mubbi omwana tumusalemu wakati tumugabane. Mama yalina okuvayo alaja n'agamba nedda bannange Speaker kyaliko oyo kamutwala era tulindiridde reaction ya president ku nsonga eyo. Kintu kiri kimu kyokka bwe mumanyi ayinza obutakinyeganako ng'atakiwulidde n'essimu zikaaba kaakati. Oba ababaka baffe balina emirimu mingi egy'okukwasaganya. Ababaka baaswadde baba bakabuukira kino ne bakita ne bagenda ku kirala ne bakita ensonga teziggusibwa mu palamenti. Ekijiiko kiyita abakiggusa. Eyo budget bagiyisa naye nga yayita etya budget ya 2020-2021 ekyengamba nedda supplementary baziyisa. Yes, ekyo olwa twewuunyiza nnyo okugamba nti bali ku munyago bagabana ono tumuweeyo mmeka oba kubanga actually olita ICT yasaba ssente ICT ne bakola argument nnungi nnyo nti ICT you don't need billboards kubanga people are indoors. Ate bo ne beeweza okusensitizinga people who are indoor. Bana abasanga wanga n'okubakyalira tebaliyo. Ekisinga okukwasa ensonyi. Muganya okuwa bali ababbi. Naye Speaker yanyize nanga twayo yagamba twawayo ambulance zaffe ne mayantyo nanyize alangira. Repairinga. Naye nedda okwo si kulangira gavumenti njiyita ntya. Sijiwa misolo bwe mba mpaddeyo ekyange ambulance nagigula yange yabaani yabalonzi yakuyambako baali. Robert Mutebi Inirweza ffe twatabuse dda wano tetumanyi bwe kigenda kubanga bakivaamu. The best thing would be to keep quiet completely. Ne Speaker yatulaalise tyagenda kubanga aneerabya bwana bayise mutujja kuba tumufuna. Yatugambye nti wiiki ate agenda kuyiwa ebyama ebirala bingi. Ekitegeeza munyago. Ekitegeeza nti ne Speaker abadde muzadde ebbanga lino lyonna. Okuwa abantu bano ssente. Abadde si muzadde. Ne batawa accountability n'asirika. No. Abadde muzadde. Bafungudde ebitongole. Bw'omanya nti bono omuntu gy'atwala takigwanidde. N'okkiriza n'okiyisa. Oyamba obubbi. Tutunulidde Uganda yokka nti ensonga Robert Mutebi Inirweza oli otya abantu bakwebazeeyo okusiiba ng'ogwo
ogomoka ne bagana yenye kola byonna ennyanja tekutwalanga kubanga kati yatabuse bwofuna yakadde twagala tutukireko ku mazzi g'ekitubulu wali president yatugambye nago gasemberedde ekkubo ne bwona oluyisawo kamera bukamera ne tulabawo nesooka okumaliriza ekyo. Good morning. Ya neyanziza nnyo neyanzege abalabi baffe aba Assault TV abagenda maaso n'okutulaba saawa zino. Tuli butereevu okubatuusaako butya ensonga bwe zitambula wano we tuli ereza. Tuza okusinkana eya mukulu Kisanja Hirale ebitiibwa bye yajja okubyeyogerera kubanga bingi nnyo alumu lwe nagezaako okubyogera kumpi katanero mu lulimi byali biwanvu nnyo naye nga boolaba wano tuli ku nnimiro y'ennyaanya we tutandikidde agenda tukubanga atweyanjulira tubuulire lwaki atusookezze wano. Sebo tusanyusa okulaba tuli butereevu ku munnyo ku makya Assault TV jangu mu kamera abantu osooka obabuuzeeko otubuulire lwaki osazeewo tusookeza mu nnimiro y'ennyaanya eri ddala awaka ku ofiisi yo wano kakalabiza emirimu. Abatulaba mwenna bannayuganda abavubuka abakyala nsanyuse nnyo okuba nti muteze era mulaba Assault TV. Mpozi wano ye office ya special duties to his excellency the president era nga mukimanyi bulungi nti nze nkulira special duties office ate ndi mwandiisi wa president ku nsonga z'abavubuka abali mu agriculture, value addition, innovation and export promotion. Ngolwaleero wano ennimiro eno gy'olaba mumubiri oyo akola ya musiri gwa nnyaanya nga demonstration nti ne ku office w'oli oba maka w'oli osobola okuteekawo space eyo osobola ogiteekamu ekirime n'ofuna ssente. Ate nga tulina ennimiro ennene abalabye ejjo nga ndi mu nnimiro nga tugezaako balaga nti omuvubuka singa essaawa zino mu mbeera ya covid watandika just n'ebintu eby'emyezi 2-3 tugenda okuvaamu gwoba oyoola ssente. Zino ennyaanya za mwezi nga gumu okumala ziteekeddwa wano naye oziraba kati nti essaawa yonna tugenda kukwata ssente ate nga tuzikwatira ku ofiisi. So kiki ensimba ngamba abavubuka nti bw'obanga onoobunyingiza ssente mudaddala embeera eno ya covid ena bwe tuyigiriza okulaba nti tulina okuba n'amakubo agayingiza ssente. Nze ndi dokita ow'ebitabo naye osanga nti ate ennimiro kyensinga okwagala. Bw'omala okutukola ennyaanya zino tugenda ate mu maaso ne tugamba nti kolawo ka factory oteekewo oba tomato sauce ozongereko omutindo. Kitegeeza ki nti embeera ya covid etuyigiriza nti eggwanga lisobola okukeera enkya nga tosobola kulinnya nnyonyi genda China kuleeta bintu ebyo, tosobola genda India kuleeta bintu ebyo wabula ng'olina obikolera wano. So guno gwe mulanga gwe tusiba tubagamba president nze gwe yantumanga omuwandiisi we ow'ekyama ku bya value addition okulaba nti nkola revolution wa movement y'abavubuka abagenda ogenda mu production. Mukimanyi bulungi nti abasuubuzi basenye eggwanga nga bo baleeta ebintu batwala dola zaffe n'emirimu ebweru naye bo bafuna ssente naye eggwanga balitta. So kyekiseera kati omuvubuka omukyala omusuubuzi yenna ali eyo abe nti amanya nti bw'ogenda mu nnimiro ettaka eryo eriri ewajjajjawo nga tulina kyolikozesa genda olimweyazikeko. Kimanyi abavubuka beekwasa nnyo nti balina ttaka naye nkulaze nti okwetoola ofiisi yonna eriyo ebirime, eriyo amatooke tulya, eriyo amenvu tulya era ffe wano emmere tetugula. Bw'oyagala ekikajjo okijja wano ate nga ofiisi. Kitegeeza ki nti mindset yaffe eyo erina okukyuka n'ogamba nti ettaka eryo eriri aido kambeko kyenditeekako ng'oba omusana gye guli n'ofukirira n'olaba nti ojjamu ssente. So nze ndi musanyufu nnyo mu kiseera kya covid kino nti wadde tufa ekyo kibi naye ate eggwanga ligenda kukyuka, Africa egenda kukyuka kuba kati abakulembeze bakitegedde nti obulimi mwe muli ssente. Kwatwadde mu covid ng'olina okulya emmere enjala ogiraba eruma abantu. Gwe kati tali ayagala lugoye mu botiiki yo teyagala saawa zino mmere kyekisooka. N'olwekyo ensonga lwaki ffe tulaga buli abajja wano bonna babadde bajja ku ofiisi tubalaga nga demonstration osobola okulima ennyaanya, obutunda, emboga, cabbage, ebintu eby'emyezi 3 n'ojja mangu ssente ng'abavuka bwe batalina kugumiikiriza nti balime eby'emyaka 10 oba emyaka 5. Tuyanza nnyo tuyanzeege tugenda kubanga tusesetula ku bigere tugende tutuule ate tulutandikira awo kubanga bingi bye twagala otubulirako.
abavubuka bafunye kamere tebafunye kamere besunga okukiwulira ekyo abavubuka mu ghetto embeera gye balimu kati eri etya oyitayo tebagamba nti ekisanja kiri bwekiti ne bwekiti twagala tulambulule embeera kati mwe bayita mu lockdown gye tulimu ate ne post lockdown embeera enaaba eti bagenda kutandikirawa n'ebiringa ebyo kubanga ensonga ezisinga ezikwatagana n'omuvubuka gwe ozikwasaganya abantu mwabawa ebyalaani abantu mwabawa skilling eyo gye muliko naye mu kiseera kino bikyakola oba tebikola kakati bemwawa ebyalaani nga mu kiseera kino bali mu lockdown babikozesa ki tewali obayambye mutya ensi weyeetaaga kati okumanya era y'emu ku nsonga lwaki tuzze wano nga tonnatulaga nimero nnyingi eziri wano ekyo tubadde tetukisuubira naye tugenda kubanga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eyo kavuna tutuuse ku ofiisi yo buli kimu kigenda kubanga kigwa abavubuka eno ye ofiisi ya mukulu Kisanja gye mulaba wano ebifaananyi ebirimu biraga kyali ebifaananyi ebirimu biraga omukulu Kisanja kyali ofiisi nga mugenda maaso n'okugiraba kumpi buli kifaananyi kirimu omukulembeze w'eggwanga awo sijja kuba na bingi byenjogerako ekiraga yoyo mukulu Kisanja ensonga zakwasaganya zibeera z'abavubuka kakati ebyo bitwagadde okumanya abavubuka bano bagenda kubanga bayambibwa batya mu mbeera emu oba endala naye tukwebaza we bali kutega soloti kalisibu mpozi eno ofiisi abavubuka bakimanyi eno ofiisi ya special duties naye abasinga munsanga ku parliament eno office ndala era ya mukulembeze wa ggwanga naye nga ntula ku parliament second floor gye 24 ate era nawo wenzizukanyiza emirimu gy'omukulembeze nga private secretary naye nga nze kyenkubiriza abavubuka wano bajja wajjula nga bwolabye tuba ne tent n'obutebe ne bajja ne tugezaako basomesa ne tugezaako okulaba nti omuvubuka nga tonnakulembeza byabufuzi sooka obeere economically empowered obuzibu obuliwo nti bannabyabufuzi abasinga kyebakola nti tebagala muvubuka abeere empowered economically kubanga batajja kumukozesa kyayagala naye kino ekya covid kirina otuyigiriza nti essaawa zino omuvubuka olina kwenyigira mu kuyingiza sente olina okusevinga kubanga omuvubuka atasevinga yasaba emmere ku ttaka litulina kikwasa ennaku nti abavubuka bebasinga okusaba emmere n'olwekyo kati eno lesson tugenda mu kiraasi kutandika tugenda kukola tutya sente era after covid package ki gye tulina awo tulaga era awo wennyini wetuba tutandikira emboozi yaffe ey'enkya ya leero tulina omukulu Hilary Ekisanja agenda mu maaso n'okutulambika mu ate embeera ez'enjawulo naye nga ekisinga obukulu tugenda kubanga twogerako mbeera kati abavubuka gye balimu mu kiseera kino nga eggwanga likyali lockdown ng'abantu tebakola abakulu bano ate baawa kumpi eggwanga yonna ebintu mu bavubuka ebyokukozesebwa babawa ebyalaani babawa buli kimu okulabika nti babikozesa naye mu kiseera kino babikozesa tebabikozesa abatabbikozesa bali mu mbeera ki tutandikirawo mpozi bebaza nnyo abalabi baffe abasoloti tv n'omutegesi wa program nti essaawa zino eya covid nga bwemumanyi nti omukulembeze yagirangirira nti saawa yakazigizigi era it is an emergency lutalo nti mu lutalo buli kimu kiyimirira kyovala nayagala nnyo statement ye gye yagamba nti tusirikire tuwulize omulabe wawaali tumanye tumwenganga tutya n'olwekyo nti kyannaku nti programu zonna zitwadde tukoze mu bavubuka n'omukulembeze w'eggwanga ez'okuba empawalinga nti essaawa zino ziyimiridde okimanyi nti olwedde mbadde nina abaana betusomesa mu Kampala badde nga mutwalo mulamba mu branches zaffe ez'enjawulo ewandegeya ekasubi enankulabye emutundwe eruzira entinda kusaabuwe emakindye wabigalo bonna abaana badde basoma abawala n'abalenzi basoma ebyemikono kuba okimanyi basomesa pulezidenti abawa ebyuma ne capital so weesanga nti essaawa zino abaana bonna bali waka ate nga twali tutunulidde omwana omunaku omuwejjere omwana omuwala eyazaala talina mwasirizi tasobola kuliisa mwana talina mulimu abaana babaddeyo nga batunda mmere abaana babaddeyo nga bakola emirimu egy'enjawulo n'abo benyini abamu ab'oku street bavuddeyo nga basoma n'olwekyo kati kyannaku nti bali waka betwawa ebyalaani babadde bakola era nebaza nnyo president nti abaana bonna obulamu bwabwe bukyuse naye kati nga economy yonna bweri mu shutdown kitegeeza nabo bali waka era kibazizza emabega naye nga si yenkomerero mu lutalo ebintu byonna bikyuka n'olwekyo kirungi nti tulina omukisa nti tugenda president avuddeyo n'asomesa eggwanga
avuddeyo n'atulambika bulungi kuola abakulembeze abalala balemeddwa okulambika bannayuganda eggwanga libalemeredde ekintu kitabuka butabusi n'olwekyo nze nsuubira ntusooke tukiwulirize tugumire embeera eno wennyini awo covid nga embeera etandise okutereera gwe tutandikira kuba ekirungi nti niyo badde olaba programu ezo nga ziri Kampala naye tugeze ogenda mu covid nga mu ofisi ya mukyala Nakyobe nga tubunye eggwanga lyonna tuli mu kuzimba industrial parks president mwagenda okusikiringira ebintu ebyenjawulo ebyo byennyini byodde Kampala ate nga twongeramu value addition trainings value addition specifically mu industrial parks ate nga agenda kuteekayo ebyuma ebyongerera omutindo okusinza ku bintu ebirimu mu region ezo nti tugenda kukola ebyamaliba okukola value addition ku maliba ku cotton ku birime eby'amatooke ku cereals kasooli soya simu okusinza ku kyemuliba mu kitundu byebyuma president byagenda okuteeka mu industrial parks ezo n'olwekyo ng'ogwo gwe mulama okulaba nti tu industrializinga eggwanga buli gyonsomesa abavubuka ne bagamba bannayira on the way okufuna emirimu kola cottage industry ewaka baako kyekyoproducinga ne bwemanze nga Dr. Hillary ate si wembeera waline ka factory kange nga kakola omubisi mu matooke oba mu menvu nga kakola ebinyeebwa nembikolamu ekipooli newekanga n'ekipooli tukijja America Green Garden ukyewunyisa nnyo nolaba omubisi gw'enjuki nga tugujja Kenya tugujja America tuguimportinga naye ng'enjuki zaffe wano bweziteekawo nezirya ku ovacado nezipollinating emmwanyi nezipollinatinga ffene ogwo omubisi banegera okukeberanga mulimu emmwanyi kitegeeza guba katale k'amaanyi so nti essaawa zino covid nze mulabanga page empya oba essuula empya egenda okukyusa Uganda ne Africa bannayuganda generation eno tutegeere nti tusobola okudependinga ku nsi yaffe nga tolinnya ennyonyi kola ki supposing ennyonyi zituula emyaka ebiri tetuulye kati essaawa paradigm shift tubenga tusobola okukkiriza nti yes buli kimu tusobola okikolera wano era nebaza nnyo president nti mu speech ye mwagirabye ng'abagamba kyekiseera okukolera wano eddagala habos ekibi nti abamu baliyita sitaani buli okwata ebikoola byeddagala baliyita lya sitaani naye muzungu yayagala tukyusa bwongo omululuuza mugulabye kati mwe bajjamu eddagala erijanja ku covid omululuuza abamusimayo bamugumanyi n'olwekyo nti feke twakulira yes nga botagunywa nga jjajja akubika musenyiga bw'omufuna oyo luyamira nga akubika nakustiminga n'ebikoola naye kati balisacha waffe ne bazanyo president nga ataddewo department y'abahabolists byalonze ba Dr. Nambati abo balabe nti bajja eddagala mu bikoola byaffe era nze nkwirira gavumenti ne ministry ya agriculture tufune program erima herbs shrubs n'emiti egy'eddagala tugipreserving abantu bagirime commercially kubanga yene saa tugenda kuteekamu ebyuma ebikola extraction eya amazzi okuva mu bikoola ebyo tukole research balisearch baffe batugambe nti kino kivaamu kino lino timpa livaamu kino ono fene avaamu kino guno omucungwa guvaamu kino ono kashonati avaamu kino kitegeeza nti eyo tiimu ejja kutuwa tukole eddagala eryaffe eno empeke zetumira ziri value added nga president ya government agenda kola starch mu muogo waffe abadde ayonooneka starch kyekimu ku bintu ebisinga okutwala ssente ebweru $300 million per year in starch ezo zonna zifuluma eggwanga naye nga muwogo waffe avundira mu nnimiro starch gwe bakolamu n'afuuka empeke gwe n'omira naye nga bataddemu pigment ya kikoola n'olwekyo eno yessaawa olutalo lutubaddeko emyaka 10 ne president yatandika edda kubanze nalujoyininga bujoyininzi okutandika okusomesa value addition nti kyekiseera buli kintu kye tulima mu Uganda tukyongereko omutindo then tukoleka innovation katono okoleka packaging okole ka branding otwale mu katale tugenda kusomesa eggwanga era nsaba sente zonna ba member of parliament bakwira omulanga sente simaza abavuka abakyala zabaki tusooke tuzikuŋŋaanye mu nsawo ya president oba ziri wa mukyala nakyo batukole directorate eya cottage industrialization eya value addition ng'eri awo kulaba nti buli muvubuka alina akantu ka training edwamu oyo sanitizer wano kusinga ku kyalo kuno kuleza badde bamukola yandibadde ne market ne kati mitwalo 2 mu supermarket wali ku Sinabel kitegeeza group y'abavuka bwe bevuddeyo ng'ekola sanitizer ezo ziba sente nti towetaaga diguli okuyiga okukola sanitizer
okola juice ngomujja mu matooke towetaaga degree, you only need a skill. N'olwekyo nti sente zonna singa zikuŋŋaanyizibwa ne bateekawo biliyoni oba triliyoni namba nga yakulaba nti tusomesa abavubuka okubaako kwokola wadde olina diguli yo ssebo mwami Mutebi neyiga okubaako kyokola yiga okukola esuuti eno lwaki tuzijja ebweru jiini eno tusobola ogikola nali ettake nga pulezidenti antumye ntutta abasuubuzi nasanga abaana bato myaka 15 bebakola amasuuti ne jiini ne wano omwana ava mu university ne masters n'atuula wali talina kyateekako nanga ne wale titasobola gikola n'amapesa tasobola gateeka ku saati ne taayi eno nga tesobola gikola tugimportinga. That is wrong. Era economy awo wegendera mu bukyamu. N'olwekyo sente ensaba ziteeke mu consolidation w'abaana bavukayo groups z'ensanga ezijja mu ofiisi bwe basanga tubawe ebyuma ne startup capital nga bwe twadde tukola e Kampala ne mukyala Nakyobe. So kyekiseera bali mu parliament abasalirawo eggwanga nabali mu planning authority okulaba nti emphasis bagiteeka ku kuyamba groups n'abasuubuzi tubayambe babenga tukola projects tubagambe nti kati gwe olina sente oyagala kola kinjagala kola factory yangato genda mu UDB jayo sente gwe mu kifo ky'okuzimba arcade mwami Mutebi buli musuubuzi n'azimba arcade waggulu basibirayo nviiri ate osasula mu dollar loan sudiro olwanangi kyanga atwala ekizimbe kyo bwogenda mu production you never go ogaziwa bugazi buli mwaka genda olayo mfanye example ya Maganja kuba nakulidako Maganja awo mwami Rujja Maganja gwe nimira nze nagisangawo nga nzaalibwa nina kati egenda egejja bugezi kuwaje ayongera omutindo ku kasooli n'engano n'amazzi products and a range of products imperative ogwe lutalo tugamba olwokulaba nti we industrialize the country by managing supply chains value chains ez'ebintu ebyenjawulo koko waffe tumwongereko omutindo emwanyi tuzongereko omutindo shea nut tumwongereko omutindo mubisi gw'enjuki tugwongereko omutindo amatooke gaffe agamayuuni gwolaba wano fene tumuteekeko omutindo bomujjayo teekako omutindo omutwala e Bulaaya ofune dollars tujja kulanga tukoze revolution industrial revolution y'eggwanga okulaba nti tuteekawo emirimu ate nga tuyingiza ne dollars mu ggwanga tuyanze nnyo tuyanzeeke ensi eraba era ewulira sisuubira tukyalinayo ebbanga ddene nga tukyali mu lockdown era ninamu muli ekirowoozo nti obudde bwonna bajja kutaggululako president yaye tukitegeddeko nti kusaba mukaaga ogwenkya ajja kwogerako eri eggwanga katusuubire ng'alina byatadde mpozi sinza bawa nnyo suubi kubanga covid tukyali naye nze gambye nti ninamu ekirowoozo nti bajja kutaggululako amanyi ndi mukkiriza bajja kutaggululako tukyamulina ne bajja kutaggululako nze kyenina mu mutima gwange katugeze nga batagguluddeko abantu bazzeeyo okukola n'ebiringa ebyo kiki emutandikirako mu ofiisi y'abavubuka mpozi kyetutandikirako nga State House tugendagenda ne programs za president kubanze eriyo programs nyingi eziri mu ministry ng'eya youth and gender eziri mu y'abakyala eziri mu science technology and innovation eyo neriyo sente eziri microfinance naye kyetutandikirako nze vunaanyizibwa ku programs za president eziri mu ofiisi ye mu State House eziri under Madam Lucy Nakyobe ez'enjawulo muli mu presidential initiative on ghetto youth empowerment muli mu presidential initiative on skilling the girl child skilling the boy child muli mu presidential initiative artisans olabye nga president agaba ebyuma mu ba carpenter mu ba welder mu ba makanika ne sente muli mu presidential initiative on SACCOs tuwa SACCOs ez'enjawulo ezikola obulungi president azongeramu amaanyi nemba mu presidential initiative on value addition eno gye mbadde njogerako okulaba nti abantu bakola ebintu nga babikolera wano nemba mu ne presidential initiative on common user facility model whereby nti abantu abagatire wamu abawe ebyuma ebyomulembe okuva ku primitive mode of production to modern mode of production. So program ezo zonna zigenda maaso era ffe abalanga bali mu construction eyo industrial parks eziri Bundi Bujjo, Kasese, Arua, wano Jinja, Kayunga, Mbalala, Masaka program zatandise bali mu kuzimba nga president yezimbira industrial park ezize ng'omuntu okulaba nti tukyusa eggwanga economy y'eggwanga ekyuka ng'ateekawo emirimu egy'abavubuka n'abalenzi n'abaami okulaba nti Uganda ekyuka. Ntera nnyo bagamba abantu bannaaye nti obuzibu bwa Uganda kati
si bya bufuzi oba political issues. Obuzibu bwa Uganda kati is economy. Era olutalo lwaliko president, it is an economic liberation struggle. Okulaba nga bulula Uganda mu by'ennyingiza olabe nti abantu bayingiza batya ssente bafunye batya obugagga nga bakola n'emikono gyabwe. Ate era nze mbegayidde abavuka essaawa zino tuemphasizing ekintu ky'okusavinga okubeera innovative nga ffeffe nnyini twejja mu mbeera eyo gye tulimu kuba okirabye nti essaawa eno tubadde survival of the fittest nga bwobanga tolina bw'oyiya kufuna kyakulya na famire yo ogenze kyawo kyenjagala tukendeeza ebyobufuzi tuyingire mu kukola mu lutalo president walimu olwa economic liberation struggle okulaba ng'akyusa ebyenfuna by'eggwanga. Era programu ezo zijja kgenda zonna maaso. Nsaba nnyo nange nga bw'osabye nti wabeerewo relaxation. Nkukakasa nti wanabaawo relaxation oba because I know it cannot be unlocking the lockdown. It can't be total unlocking of the lockdown, but I know maybe some flexibility here and there. Tubenga tusobola okubaako bwe tutambuza emirimu kuba ndaba guno omwaka gufa nga bwe ngambye covid alabika bw'olaba ekiri mu mawanga abantu bakyafa bayitirivu emirambo bigifa ku street mu malwaliro mu mayumba n'olwekyo bannayuganda mbeegayiridde obulamu first president okutusibira mu mayumba tatubonyaabonya teyeeyamba bula ayamba ffe okubaawo. Mukulu Kisanja tugenda kubanga tutandikiraawo nze nkyalina bingi bye neetaaga okuwulira okuva gy'oli. Abavubuka baafuna ebyalaani asimanyi oba lwakuba kyatugwako nga tetwetegese bandibadde bakola masks mu kiseera kimu bandibadde bazikola. Mulina be mwawa ssente simanyi oba mwaziwa bulabuwozi eza ssako n'endala nga banaazizza mu kiseera kino kitulimu tebakola mugenda kubayamba mutya. Tugenda kubanga tuddayo ko katono mu studio ate mukuwumulamu katono atujja kubanga tudda n'ebikiira ku ebyo katunyweko ku lwendo lw'amazzi ate tutandikirawo wennyini nyini. Tutambule ono.